Yes, ku PROJOURN Media TV tubebaza yona jemsinzira okubanga mwekumide ku mukutu mwebali kusubscribinga mubato naba subscribinga osobola okubanga tosubwa updates ezigenda maso mugwanga na yenga fena tumanyi ebigenda maso mugwanga eri mwana mlenzi amanyidwa nga Eddy Mutwe ne Nubian Bili eranga gegana mawulire agakyasinze okubanga sawa zino gatadde abana Uganda kubunkenke kubanga buli omu kyafa demandinga Eddy Mutwe okuteebwa ni mwana mlenzi amanyidwa nga Nubian Bili na ye sose ziraga nti abakulu banu ejo na kuwade story ya bano ba Eddy Mutwe ne Nubian Bili nga balina ebifananyi bye bapozinze nabyo ebifananyi ebya police ebiraga nti basibe naye ekintu kino abantu ba Nup tebakkiriziganyiza nakyo abantu ab'enjawulo tebakkiriziganyiza nakyo nti abamu baavuddeyo ne bagamba nti bino ebifananyi Uganda police yabikoze Photoshop ne baga nti bino ebifananyi babikubanga asatu omwezi gwa December 2022 ne bagamba nti kati obijjayo bwe bati bagala bateekewo embeera nti Eddy Mutwe ne Nubian Bili nti bali bulungi naye nga mazima amatuufu Eddy Mutwe ne Nubian Bili balayika tebali ki tebali bulungi era fenna tula Eddy Mutwe wano yali asimayiri nze nga ye solaba tewali mbeera mbi naye abana people power baganye okukkiriza bo bagambye nti bino ebifananyi birabika bya Photoshop okisegeera naye nga ne polisi yavuddeyo netukakasa nti Eddy Mutwe nani ne Nubian Bili yeye embeera gye balimu tebalina buzibu teri yaba kuteko yadde naye nga abaana ba Nup bo bagamba nedda polisi eyina kyegezaako okubika tebaagala bantu tegeera mazima naife ku PROJOURN Media TV finga abagala amazima tugezaako okunonyereza ensonga eno paka we nagguka tutegeere kye kituufu naye nga amazima amatuufu go gali nti Eddy Mutwe ne Nubian Bili bo balina okuteebwa naye nga okusinziira ku ba blogger ab'enjawulo abana people power abasinga bagamba nti Nubian Bili ne Eddy Mutwe bankizo nnyo mu struggle eno so omukulu abakulu aba government bo basazeewo bakwate ate nga mu bakwata babajjamu Byaama bya Bobi Wine bagala tegeera Bobi Wine ye ng'omuntu azaako ki Bobi Wine ye nga ye akalulunga kawedde nga bamuwangudde obanga awangudde azaako ki kubanga fenna tumanyi akaluluka e Uganda sijaga nti kaba mu biki naye tomanya so blogger bagamba nti omukulu ono Eddy Mutwe ne Nubian Bili balabika bamunkwata gye babakwatamu buli omu bagala ayogere ekiki Bobi Wine kyazaako kubanga pressure gy'abataddeko y'amaanyi era nga nabo tebasobola gyebeera okitegeera ate n'abantu bataddewo pressure y'amaanyi kubanga abantu ab'enjawulo okutita bonna akawunti zaabwe za ready okitegeera lwa bano bantu so tetumanyi kikiriwo n'ate n'ekirala bagamba nti obakwata bagezaako ku buyinga time nti okulonda yokutuuka bano nga influence y'abana ababiri teriiwo Bobi Wine kizibu nnyo okukola stepu eziddako nga talina bana ababiri kale ezo zonna assumptions z'abantu birowoozo by'abantu naife ku PROJOURN Media TV ensonga eno tujja gikuwa mpaka lwegguka ngenda kuleetera live stream mu maasaawo nga waliwo ayina by'ayogera oba segirinya obaani gwekumire ku PROJOURN ojja kubanga ofuna buli kimu likinga commentinga subscribinga.